Bali bundi Martin Byere omutuuze mu Mukasa Zone Bulumba Town Council mu district ye Kaliro yasobeddwa oluvannyuma lwa muwala we n'abirya Edith w'emyaka 16 okufuna obuzibu mu lubuto ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokutaano n'amutwala mu ddwaliro ly'e Bumanye Health Center for okufuna obujjanjabi ng'eno gye baamutegereza ng'omwana ono bwe yali yeetaaga okulongoosebwa. Kitanaga natusindika ku sound ultrasound scan. Ni wala wange chenda cha kila chesiba. Dokta na gamba atagenda kumulongosa. Ona gamba antibamu sabi mitwala abiri mwetano kulongosebwa. Ngabu ya bate geza anti azifunye omwana ni bamu ingiza theater kusama muende zore gulo. Nga Dr. Nathan Tumubone ye ya mulongosa. Kusawa kuminabili kitundu. Na gamba atimunai omwana wu mulimu bandi sinigati mulimunda. Instrument sizafu. Kizisomula kujira chii. Umulongosa. Na hivu bala banga, bali meredua, tibazi ya porsente. Waluvanyi mabamu tegeza ngoo mwana, weyeta goo kuongerebu ayo mudua lile dene, ntikube chizibu che, chali chisuse kwecho chivali basubira. Mwentuka iganga, wa iganga, niwa gamba, dokita abadenga asalo mwana unaliwa. Ntimulese ye kari, na gamba, tiawa, tetui inza kukwata kumwana, nga dokita mwenyini, asazit abdomen, tali uo. Nibamba lifa, tu jinja. Wentuka jinja, natuka yosawa mkaga chitundwe, mze chilo. Niwa gamba nti, ozebu kreti, omwana nasu na nechi uundu, kusawa mnana ozo kumacha, kundwa balaza, nebantu wala mseta. Dokita na gamba ya bayari ya kendo kumulongosa. Nti ovlamu huo mwana huo, mboli mufifite, fifite. Wabula nga nabo oluvannyuma baba tegeeza ng'ensigo z'omwana bwe zaafuna obuzibu tezikyasengejja bulungi kwe kubongerayo ekiruddo. Kyetaaga okumutwala ku kyuma kimuwanirireko nga wabadde ngaali ku oxygen nga ekyuma kiri kimuwanirira. Ono agamba nti omwana w'embeera gy'alimu tamanyi oba anaamuzza ewaabwe nga mulamu oba nedda kyokka nga yonna malwaliro gye bayise bamutegeeza ng'omusawo eyasooka okulongoosa omwana ono bwe yasala obumu ku busuwa obw'omugaso ekintu ekyasajjula embeera. Agamba nti afubye okunoonya Dr. Tumubone yalongoosa omwana ono waakiri bakwatire wamu mu kumujjanjaba naye buli lwamukubira essimu ng'agiggyako. Tutuseko ku ddwaliro lya Bumanya Health Center for omwana ono gye yalongoosebwa. Eno abakulira eddwaliro olutegedde ntuli b'amawulire ne batwekweka. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Kaliro Dr. Allan Katamba agamba nti omwana okutwalibwa mu ddwaliro yali yavunda ebyenda era abasawo okumubikkula baakizuula nti tebayinza kumulongoosa kugenda wala kubanga yali yeetaaga amasannyalaze mangi ge batalina ku ddwaliro lyabwe mu kiseera ekyo. Transformer yali supplying health center yaffe yali okupi nga ne generator yaffe tokola that time so ng'ebimu byetulina tebiri adequate bulungi so omusawo bw'ayingira munda n'akizuula nti omwana ono avunza ebyenda n'asalawo nti mu kifo ky'okugenda mu maaso ne sajjale eno ng'amaze okulaba inadequacies eziriwo karifari ng'omwana ogezaako okuseevinga obulamu bw'omwana so naarifari ng'omwana era mu kumurifaringa they and then ne bamobilizing emmotoka y'omusawo eyaliwoawo ne bamuweereza eyiganga. Ono ayongeddeko nti ekya referral oba okwongerayo omuntu kya bulijjo mu nkola ey'ekisawo nga mpaawo nsobi yonna eyakolebwa mu kwongerayo omulwadde ono eri abakugu abasingako. Ate ng'omuntu ono tekiri nti nga bwe kiri alleged nti kidneys bazidamaging si kituufu kubanga ye omusawo bwe yabikkula n'akizuula ng'ebyenda byonna bivunze n'alaba nga tasobola kuproceedinga there and then n'akola decision n'agamba nti kanzizeewo omwana ono nsobola mureferinga ku district hospital oba ku center for etali wala nnyo. Ku nsonga eno tutuukiridde RDC w'e Kaliro Omulindwa Janet n'abeerako by'atangaaza. Nankubira ng'ali ekiruddu naye sirina buwandiike bwa mbeera eyo bintu bya ku ssimu byakuwulira mu bbanga naye nga kituufu alina omwana ekiruddu eyalongoosebwa. Ebyobulamu okutwalizaamu mu disitulikiti y'e Kaliro bikyali bya kusoomoozebwa era ng'abantu bangi bandirusuulamu akaba olw'embeera embi eddwaliro lino gye lirimu. Ebitanda tibimala n'obulezi bwona tibumala. Esieta ya isu atenga watu kuba n'ennyumba eriho y'odukuto kulambala ebagaine bakiriniko ofiisa tibagona tuli na basi. Basaho bana batontono ni abajanye bakoshi abasaba bali munga batendeke tibali ikola era basinga bana student abasoma busomi bali kutusindikira nga tibazi batukole
ini cha jitatata kubaho yene bisere bisingo bunjyo Sentiba District Wycliffe Ibanda agamba ntinga district tebali na busobozi bugula ambulance wabula President Museveni yabasubize moto keno okuva mu 1990 mukaga nga nokutuusa olunaku olwaleero tetuukanga Kaliro is a district without an ambulance and most of our patients are really suffering and as a district we do not have a district hospital we are using health center for Manya health center for as a district hospital it is really a very very big challenge